Goods, goods. What's Zot? Chichi. Mujeba lejo. Kale. Nchagadde. Ekyokubanti weekubiriza n'okeera n'oyoza. Wakumye sigiri. Azin. Zubed. Nyina emikono emeka. Kati tugenda lyango ye. Ha! Zino njoza zange nzikuwonyeza. Ekyatu ani yakitaddewo mu maka muno? Azin ngoye zange togenda zinjolezanga yoze zizo. Anange sikugambye nti toyoza ngoye zo. Ezange zikolayo ekimonjo. Azizo nazo nzikuoleze. Obadde okola ki? Ate bwe tugenda okubeera nga tonoona sabbuuni sente weziri sente mekaano zoolekawo. Sabbuuni bw'oba omuntu agambye nti ayozezza zonna zoozebwe. Bw'atayagala kwoza ngoye nze zizo otuumye engoye. Nze kwakujja n'okwewonya Zubeda. Otuumye engoye zonna ziri awo toyagala kukwata mu bbaafu. Ani yakugambye wano nze najja kwoza. Kati tofaayo kazibeereyo. Nga zigenda kubeerayo. Zonna ogenda kusijjayo zoozi. Nze ngaba sigenda zoozi. Ogenda kuzooza. Ate mu byonna. Nga tonnayo za ngoye nze nina alusi nkambwe. Ogenda sooka onkumire sigiri. Ndeseyo wano gundi muwogo wange. Zubeda, ntwala. Osiikireko amagi onsalireko ne kachumbali. Ntwala mpola Zubeda. Nze nkufumbire chai. Nve ku ngoye nkufumbire chai. Ani ya wasani, ani ya... Ye ani kuwasani. Nze ani musajja mmaka. Gwe. Nze musajja mmaka. Nze mba nkufumbi. Hey. Awa basi fuse gwe. Ha, acha wandikiwa mkonstitution ichi. Ya Uganda. Ati kochi. Ishi tijeta haka kuwandikiwa. Hanja kala hombuli ya nitubachi wandika wano. Oba ni bachi wandika mbaibuli. Ni bachi wandika mkulani. Ha, kati Zubeda nyambamu. Nchi omukazi ya kumasigiri yeka kumacha. Nyambamu. Njagala kuja wabusiru wabasaja. Njagala kuja uluteka tekolo lomateka. Omuateka wamateka agamu. Kati nyigiri za fenga abachala. Nekati nganza Zubeda mchala na mige. Ya zokuwa nili abachala. Ngena menya wabateka teka gechisiru. Ojakela ngo kumasigiri indabe. Wabusaja mkuvako. Zubeda. Koloti. Ewange togenda kuleta atega go. Kola boti. Ele uo. Yofuga, oteke ya mateka, wacha alote banna yi. Eri ani asa surayo kati? Ani asa surayo? Sigwe. Ani asa surayo? Teba na yi ingiza mumoto, so uliwa dembo kudamu. Tonzi chuki za vikadi. Katenda katika kolaboti. Chataka nyomo mbeda za vikadi. Zubeda njaga lunyambe, njaga nategele. Njaga nategele chikacho msajja kukagwe taga. Chikacho msajja, chosubi na cheni. Obe chikacho omusajja choyagala gwenga gwe nti jagala omusajja ile bisanyizo wewe tayira credentials bweziti nkutegere bulungi au tusobola tuloke tubere ku same page tuloke tubere nga kugana okubanga tunyumya notandika okunsesebula nakugana nadalanga budde bwa kumachanga nchali fless mba mukambwa nnyo chentegeza sina kuvumako chentegeza jagalo nyinyo nyoro tugatubere ku level ze yemu Tutegere gane nti gwoyagala omusajja kikabwe kiti aine bisanyizo bwebiti naho tegere. Okitegere jalo nyinyo nyinyo omusajja gwoyagala aina kubata aina kubana bisanyizo ki. Zubeda field marshal njakwagala lwakubaina bwongo butono. Njakwagala kubaina bwongo butono. Eja chechibozo chwada ina soko kumbuzanga nakatonya munyi bayebwe papa kati sigana tuyomba. Kati nchukubuziza njagala ategere. Kubanga olabi kati tukwatagana ate njagala tubere nga tukwatagana buli omu ategere. Kutwego ina mkumputu. Na nja kusobola. Bina wamanga Zubeda Field Marshal Obote. Amin dada. Mutesa one. Ago manya kuma pia ba na kubuli joga ina. Bona bakule bya fayo. Yo msajja. Ebisanyizo byo msajja go yandi etazo byo bino wamanga. Ndibasawa lo kwatagana. Njagala omusajja. Nga mugogofu. Otyo. Luda bali bitabaza. Lwadagada. Lwadagada. Nga muwanvu. Nga muwanvu. Nga yina bodze. Nga bwatambula. Ogamba yoyo mwana w'abantu. Nga nawe takusoza kulaga mbantu. Takusoza kulaga mbazadde bo. Njagala omusajja ng'alina embe mpanvu.
singa bano abalina kwashako. Ishagade. Ngaine mbampamvu. Aine mbampamvu. Twitter dog face. Usimanyi moyo mchiita. Nenze ziita mbampamvu. Njagala musajja ngo mtwegwe simu song of nga kale guli around ne atenga mtono simu nene nga gubatanyi ganga akazalibwa. Nga gwakakona si gwakakona. Si wankona sagala nkona nze banange na pup. Ozala bana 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 nga bayine nkona. Awo bosi abana wa masiga. Omwana yo ne bomwamaze kofira tanyuma. Anti bomwamaze kofira ko mano. Nga teja munkona. Teja munkona. Awo geze kuwa masiga. Seja kumenyeka. Ndoza masiga nani funyaka na kalaundi. Nga na mungodi. Ba mwenyiganga na mungodi. Nga na mungodi. Ina vyakula vya kebi donji. Nadia gado msajanga ya kolamu. Uchichi watekezo kolamu. Pepa. Siba no ba nkumitano nalekewa wakano nalekewa niya kumitano. Ya nama lusu na gamu guamu gaba kubama lusu gamu kumitano. Nama lusu gamu kumitano mabi. Mwe wana omna mkuba kama lusu nga gawe zemi tuwale satu. Saja bale kakameza kami tuwale satu. Nama saja nakule kire kameza kama kumitano. Nalekewa niyo kwa saja babu. Baba webi nyamamu enda mufe. Nakowa. Atechi mama ya chinamida. Yofubira kwa msaji umuavu. Mobulamu wangi njegala umusaji anga inamaka. Awo zubeda nkulaba. Ngada sila kumizigo. Yonjawalala. Nakera kumachana laga abantu na. Tio mkazi taina chankulia. Na afuru mnyengu yi. Saka la msaji basiru weba. Nabakowa mkama banteke. Wala wala wala. Mbulamu wange nsaba nnyo Katonda. Ampa omusajja. Nga akola munyoni. Nga pairoti. Nga ina nyini wazo. Nga ina nyonyi. Nga siba munyoni. Echo na sigamba ne mama. Sina bandi bafudde ndi mufuna. Neboli mufuna. Era katero jira kufabu. Njagala omusajja nga mwedu. Kasi mwenu nyo, mudugafu. Kasi mudugafu nyo, wakatake take. Kuga chocolate brownie. Chona. Aliyao. Variation. Mabula mwa wange, nsaba nyo Katonda. Ampo msaja nga simu nene nyate. Kuwati wa agenda na ageja. Kati watu walue ngeje nunji. Na ageja. Asabu akabuto. Nina mtabani wa senga mamiita konuladi. Amwana inakabuto nzo gamba nyamaluwa. Nse saga ya mkama na msaba nyo saga la wafubu kawa saga la wasajia wibati. Elabu na mtu nako weti ngamba senga. Nse sifana nangango mwana woyo. Sifana nangomu sajia angalinga mwana woyo. Uba kalia kabuto akamule kwa. Uli wawali waguru. Ato yoye. Ama kuru saga la msajia angalinolubuto. Yaka na msajia angalafuno umobili gwe. Msamu. Msamu. Talingo mbemwe ngano. Okay. Shagede. Mutakeda bulunjika. Gati ya zimba. Ya zimbye fesi. Oba zimbye kukamto. Mumpimpi. Sa. Mwakaba teki wala. Aba kuteki wala nyo. Saga. Kalo kutuali za wamu. Ate. Nandi ya gado msajia anga. Mubiona. Nga mwarabu. Awa mzungu. Kwa ya gada karanje. Mwafkast. Azubeda tewe menye. Njaganya msaja nga mafkast. Yika Azubeda. Siku urikenza kundi sami wogo. Tewe menye ka Azubeda. Mkama nisabu nteka basaja abavu wala. Kasi sisingeba waibi nyamavu nani bafa. Saja abavu. Saja mwafu akumanyira. Na kufuga kubuavu we kwa kulagiria. Baba na mateka maitilivu. Baba na ulugezi gaziri itilivu. Kajia nyaka kaba jula. Nza sagala sagala msaja mwafu. Saba mkama katondo mumponyi. Saja mumpi. Wota botula. Nga juni. Zubeda. Juni. Chichi chetuliko. Kwata wano wago. Chichi. Kwata. You hold. Now I want to tell you. You've explained the kind of man you want. Sorry, I'm not that man. Oti. Uwaliyo bugugubo. Nakukano konfuma na awe. Konfuma nkuko zechi. Siku ambu zechi buza na kunyonyola. Siku fumi zechi. Chichi bada chimfumi awe. Chentegeza. Konfuma angani konsala. Yewe yamba kukamdi simanyiru wa Zubeda kumanyiru wa mfa. Chendi mkuga. Okumanyiru wa mfe. Ndosika na kumanyiru wa msaji. Okumanyiru wa mfe. Akanyaba mfe. Mfe. Banzeka ngandi mlamu. Ndosika na kumanyiru wa msaji. Mfumilachi. Zubeda. Chichi achi kumfumi. Sina kufumaku. Mubigambo vienjogede temubademe chikufumane. Echi. Chengu kutegeze za chiri. Echi. Siri chikachamo saja.
ali mu biroto byo si fitting mu chika cha musajja gwoyagala no lwecho twaukanenga babigwa oti mukazigo che chikunyisizayo mufaliso hey tulisula kwacho ngabo gufulumya boguzayo chabona abananya ochabona abananya ha ati kwachitware tujja kwatagana kitware katikati ndi kumusinji nkuzimba ofuko yo musajja gwenjagala hey hoja kufuka sibenda uyagala musajja omwero ogenda kumfuka yakusiga kizigo bajika akola nakutokosa mujiki Zubedah yagala omusajja omuwanvu sisuubira nti ndijja muba wanvu tunakugatta we tunazaala omwana tujja mukwongerako omanyi obwongo butono mukutawanya ojja kufuuka ati tuosuubira nti akameeza kagenda kyuka kave ku ttaano kadde ku esatu sikati si leero si nkya lulita tekali kadde kennabba oluddako ntwala bijja byewammwe yingiza omufaliso yingiza omufaliso ogenda kutandako kyayi naagwe kuzimbi ya matama alingo mkube mwe ngano. Saa kumanyiru wa msaji. Anu agenu chai ino mlimu mnenu. Goku mafula msaji wa mtufu gwenja gala. Msaji ya gwenalota kumbidocho biyangi. Hatu chituwa linti weba kalina. No msinji sinagutandika. Na ye. Aja kufuko msaji ya gwenja gala. Kupa chai ino kumkolelele. Nya. Mwebi ajimye tanu. Je tukanga na nemi twaleta najirika omusajja gwa mufula kyo yagala uno mulembe sigwa kutumanyira bengi na kufula omusajja mtufu gwenjagala nkubulira basibo ne banyabo tubandiriza nnyo omwebale okujji toyina byakola Geno fune kubyo kola. Yakalo kuoninga abaiseke manju nti mwine chetabo che matuleke deyo ya nganeta aga mje mchi. Mati, mati tata. Mati chito. Mati tata. Sole, sole. Mama, gokaba niwe bata kubye. Zuba. Sole, sole. Kale. Masama ne majabu, mwe maloko tuwa gala, mwe maloko jumilwa, mwe maloko tuwa gila. Tumwe na mina, njiga wano kapesa, kasubscribe, wa subscribe inge, wameringa ati oyonge ya dara okutuwa gila kigeko. Akadako, kakulu nyo, katuongila kocha amanya, tena yika kuyamba nyo, tika kuyamba okumanyanti wa Kitonsa. Baina chibata DHP. Temwela vila, mtu gomelele, ku our social media bundles izo. Platform zi. De Kitonsaz. Follow us. Like and comment. Mutiyabu kukulaba mtu kagebe iwa tata ni wa mama tibagala ye. Follow us.